Ekiro ekikesezza olwaleero wano ku Kalomanya mu disitulikiti y'e Kyotera tekyazimidde na nzikiza yokka wabula n'entiisa. Bangi mwategeddeko ku njega eyagudde wano ku St Bernard's Secondary and Vocational School abaana 9 bwe basirikidde mu nnabbambula w'omuliro. Bingi ebyogerwa ku nsibuko y'omuliro guno era nga naffe kye kituleese obugeregere okwongera okunoonyereza. Obudde bugenze okuvaako eddiba, emiranga, ebiwoobe n'okwazira n'okuva mu bazadde ababayizi 9 abaafiiridde mu kibambulira ky'omuliro nga bye bisaanikidde St Bernard Manya Secondary School. Ekizimbe kyaweddewo kyonna taata. Mama nange yafudde taata mukanafu. Buli omu alabise ng'akyali mu bibuuzo bingi ku kiki, ani, lwaki, butya n'ebirala ebyagudde ku ssomero lyabwe. Abakugu mu by'okunoonyereza nabo babadde beetalanga Namutala omunyage kente okuzuula bwe gwabadde. Minisita w'ebyokwerinda General Eritumwine Beppo akulira ekitongole ekinoonyereza ki Isokano Kakabajenda nabo bino bibasitudde mu bikunta okujja okwerolera. 8 are seriously sick and 25 are in hospital, but others survived and they are still alive and okay. So the investigations are going on and the police reached the scene and we shall get to the root of the matter. Wabaddewo n'olukiiko olw'ekyama lwe tulabyeko nga lutuuziddwa abakulu bano. Abayizi naddala abaasimattuse wamu n'abadduukiridde bannaabwe enjega baginyumyako nga lukoola mu ttale. Kati nga dde omunyige ebweru yabadde nga nyige ne bajja okukoona wano ne bakuŋŋaanirawo ku mulyango nga bangi. Bwe bamaze okukoona omwana w'omukaga yaze n'agikoona. Bwe yamaze ogikola ne yeggula. Abaana ne basindikayo bati munda. Abamu ne bagwa mu butaana nga bookya. Ne seminti abamu ne beekweka wansi w'eseminti nga seminti ayokya. Abamu ne then no wajjawo ka gap. Naye era nga kagira ne keeziba ne tuddamu ne lusindika ne keeziba ne tukusindika paka we twasobodde okusikamu abaasobose. Moses Mugambwa agamba nti yagenze okudda engulu ng'omuliro gutuntumuka kyokka we yatuukidde ku luggi nga kuliko kufulu. Kati nze nagenze okutunda ku buliri bwange nga bonna bwasi kati kwe kudduka ku luggi. Bwe nadduse ku luggi kati okwata wete okugula ku kinyolo nga baataddeko kufulu. Kati nange olwaze mabega nagudde bugwi nga nfeeti nga walimu omukka muyitirivu mu ddo nga sina kyakukola. Abayizi abamu balumiriza nti waliwo omuntu ataategeerekese eyalabiseeko munda mu kisulo ekyayidde ng'asammula ebintu ebigambibwa okuba amafuta n'oluvannyuma ge yakumye. Omu ne bamuyira amafuta ku kugulu n'agamba nti tonjiira bintu nno biki byonjiira. Kati oli abadde ebweru yagenza owulira eddoboozi ly'omwana agamba tonjiira bintu n'asaza akabiiti ne kagwa munda. Waliwo omuyizi asazeewo okuwaya Munange mu ngeri enneekusifu n'antegeeza nti mu lusoma oluwedde waliwo abaabasuulira ebibaluwa nga babalaalika nga bwe babeetaagamu emitwe gy'abayizi. Baakisuulawo era ne yakironda. Bakisuula ku ddaamu abaana be baakironda. Ne bakiwaani. Tewali gwe baakiwa nga bo baakisigaze ne basigala kutwala amawulire. Kubanga abaana bo baali batidde. Bino baabituusa mu bakulira essomero nabo abaabyongerayo mu b'obuyinza era ne baweebwa obukuumi okumala wiiki nnamba. Wiiki ewedde tiwaneera waliwo omuliro ogwakumibwa ku kisulo kyekimu. Waliwo omuntu gwe tutamanyi twali tuli mu kusoma sawa zalinga 2 awo tuli mu kusoma eyo tugenda okuwulira obwana bwa primary bujja bukuba enduulu ne tuva mu makirasi ge twalimu ne tujja tulabe ekigenda mu maaso tugenda okusanga nga kirasi omanya dormitories nga eya senior 3 etandikiddwako omuliro. Kyokka waliwo endowooza endala ng'olunwe lusongeddwa mu bayizi b'ekibiina ekya senior 4 abaali baagobwa ku ssomero lino olw'okweyisa obubi. Ne bagenda ebweru. Bwe bagenda ebweru kati waliwo abaana bano tebajjukira linnya ly'omwana ne bagamba nti ne batugobye ni nabo bajja kulaba. Okumanya nti baagenda banyiivu kigambibwa nti waliwo n'akabonero akakambwe ke baaleka ku luggi lw'ekisulo ekyayidde nga kabalabula. Abamu ku bayizi aboogerwako tubalabyeko ng'ab'obuyinza babatadde ku mpingu bagende bagibuulira obanga ebiboogerwako bituufu. Abamu ku bazadde b'abaana abaafudde batukakasizza nti ddala abaana baabwe babanyumizaako ku bibaluwa bino.
ne bajja mu luwummulo oluwedde nga batulaga nti baafuna ebipapula ebyabalaalikibwa nti babeetaagako emitwe 9 ne tubagamba temuddamu kufuluma kiro bw'oba bagamba nti abaana abayizi bwe baagobana mu ssomero bakoze ekintu ekyo ekikolwa naye ffe mu kunoonyeza kwaffe tugamba abaana tebalina bwongo buno obwakozeseddwa bwakoze siniya ekita era abadde mukugu nnyo yasobodde okugenda okulaba wodigadi n'amusibiramu ekkufu nti ayinza okudduukirira era n'afa n'ekkufu ena nejjasibiramu bagenda okwokya tebayinza okwerwanako ekyo emisoni yabadde n'abantu nga bakugu so si baana bwana. Mu bbanga lya myaka 10 guno gwe muliro ogukutte essomero ne gutta abayizi abangi okuva ku ogwo ogwakwata Buddo Junior School mu 2008 ne mufiiramu abayizi 20. Solomon Kaweesa, NTV Kyotera.